Salt Media isinga zonna tukyagenda na maso nokubanga tutuusa kensonga butete bistambude Salt TT abantu abenjawulo era kana akadde bakyagenda maso nokuyozaayoza Salt okutuwa ku myaka 10 beddu nganate ewereza egwanga lati Uganda East Africa Africa nsiyo nokutwaliza wamu femu nnyo Salt Media ku myaka 10 kiddamu ndi omunnyo gunoze Banji kuba na Uganda bayozaayoza Salt Media erina radio z'omukaaga ne TV okuweza emyaka 10 ereggulo yabadde ntujjo kutake tukuvu eri Kanani. Joash Aboki okuva Fort Poto owa Patriotic League of Uganda agamba bazadde be tobajja ku Salt. Ekifaananyi kivaayo bulungi ebeera clear nnyo omukolo gwaffe. Salt yetubereddewo bulungi nnyo okulaba ng'omukole guweereza live n'omuntu ow'omukyalo abeera alaba Salt. Ekya TV endala kyetakola. Obeera mu kyalo, obeera wa Salt TV ogiraba ng'ekulagira ddala live. Kayesu Anna akola ne Silver Technical Services abamu ku basooka okulanga ne Salt Media ategeezezza nti tebejjusa we basa ssente zaabwe balabawo. But you know God has made us. He has given us radios in Balala, in Rwanda, in so many districts. Bogele Nathan Pakacha Sentebe Wakazo Agamba. Salt Media bulichifa kuchaloche chimanyika nechiwa Balala echo kuhiga. Nita singokunja gaza bujingo. Yali mutembe inange nalikuwa mutembe. Yakola kwa wawusibu inange nemboko lako. Yavena mumbera yaba antu. Nengamba nengagala bujingo era nembanga soloti njagala njiwa mauli Buchana Justino muwagize nnyo owa government ya NRM asimye Salt Media kutambulira wamu n'ekibiina ekiri mu buyinza ziriko buwemu tiziriko kulaga bana bitisa soloti nebo ogiteekako nga mwala watudaawo toyina kwekengera kona tumwebaza omulimu ogwo tumwebaza okuba nti musajja mu maliri gwene bomukanga kangootya tali kankana Bujinga maicha ya gara. Na ye vyo vyo nane dembe liyo kusinza. Zembiye baliza President Museveni. Kibombo Ali achikirira bebuwa isa tegezeza. Ntibo bagala nyo omusumba bujingo. Eyavaje bali katonda na muimusa. Ali yeyo kawuna bujingo. Oyutufananya. Muto wangi. Iranza ambasada webuwa isa. Nichikwate buwa isa chona. Nzenchi mutu usako yungu wangi. So kututa ku TV. TV yako zo mulimu kwa amanyi. Sijia kukera binji binzo kunyiza wano. Henze ndabangeli munambemu. Jessica Margaret Mirembe. Agamba bakola esigirye zitasa obutonde bwensi nga zikekereza. Era mu byonna batambulira wamu ne Salt Media. Chitu yambye nnyo okutuuka ku ba clients baffe ab'enjawulo. Si mu Buganda woka wabula ne mu regions endala ez'eggwanga lino. Era tukubiriza aba bannamakolero bannabizinensi endala mwena mwena mwetanire Salt FM, Salt TV n'emikutu gyabwe egy'enjawulo musobole okutuuka ku ba clients bammwe yonna gye bali. Salia Isaac Keith wa Munansa na Municipality ategezeza nti bonga bannabyabufuzi basima Salt Media okubawa omwaganya. The Salt Media njogera ko no birungi byerere. Kwanga fawa mtu wali tatumanyikidwa na kumanyika. Niye ulaba ntino at least tulinako utuli. Utupa wali mna, ae nakulabe kusoroti, nakulabe kumunyo, nakulabe kushi. Chitegeza ntino etu kiyada kumutu uli asembayo. Bia Ora Gabdiyo, Salt TV, omunyo. Salt Media, kumiaka kumi.